Yesa tukwaniza kumukutu gwa feo mganzo kumanyiki juanga yukana mukamori ya manyani dogo swampita ntabichi msona marunishipoya Maksudi Junior nakulu wale rotu achiteke de konti Catherine kusasa na wechitie magombe ya simbi yechito kufanyini ukubanti ya genze mukunaba wechitu na guwa mchigo Catherine kusasa rono yomu kubachara ababa denti bavayo ni wakira echivina echamu vumente ranga abasinga baga amanti presidenti Museveni Yoweri Kaguta Museveni omuchara rono gwa isamu nyo obubaka bwe for example obo kubanti amuisamu ensimbi no kubanti amuli nyise bitibwe njane gulo tujikire nti mutisaje mkulu gwe baita Kauma bwachi byafira aluo omuchara rono gwe batu kubanti atuso obubaka kubanti atusiza abantu abalwadde babwe kityo abantu abakungu bazi okubanti abatusiza sente Catherine Kusasa yavayo nga akwata bo videos no kulaga abantu nga yene president Museveni bali tight nyera yavayo na abantu abamugumunomulako n'ogufo ogwamanyi nnyo mu parliament okubeera nti ye presidential advisor ku nsonga ze Kampala Catherine Kusasa runo yagenda nga atandika okujoga abantu n'okuba nti avuma buli omu n'okuba nti abakyaliba abaali bakyalibe by that time ku biseera ebyo kusegere nga bakyali yala bona tawala bawoyo Catherine Kusasa recently akafuna emmotoka y'ebbeeyi ebalirwamu billion ebalirwamu emilioni usambe za Uganda nga zino sente nyingi nyo sono lwekyo Catherine Kusasa abadde a living obulamu lwe baba bayita good life oba sweet life nga Catherine Kusasa ebyennaku tobimunyumiza Catherine Kusasa abadde avayo nga akwata obusawo oba sente na bwatyo n'akwata videos n'atandika okulagako eri eggwanga ngabo n'atandika n'obagamba nti mu NRM mulimu sente lwabadde olunaku lwajjo Catherine Kusasa bwe gatyo zabadde nga sawa bbiri ezakawungeezi awo sawa ssatu Catherine Kusasa bagenze mu kinaabi okuba nti anaba na bwe kityo Catherine Kusasa yagudde mu kigo era bwe kityo bamusanze mu kigo nga yewo like ng'obulamu bugenda busebengera bwe kityo ne bamudusa mu ddwaliro era bwe twogera Catherine Kusasa ali mu ddwaliro naye ate twakitegedde ko nti Catherine Kusasa kitebeza okuba nti yalogebwa abantu abenjawulo tujikire nti Catherine Kusasa yali avaayo ng'asenguka okudda mu nyumba y'empya Land Road gwe gye yava ennyuma gye yali apangisa yali amubanja emyezi nga musanvu so n'olwekyo Catherine Kusasa bwe yafuna ennyumba ye ng'agimaliriza yadduka buddusi misinde n'avaayo n'agenda era Catherine Kusasa Tezo kubanti Land Road yono yamwogera ebigambo bingi ku gatano kubanti akasinga weba machi Catherine Kusasa yagamba nti bwe ebiroto byaka munye tebita oba kikinga omuganda bwagamba so n'olwekyo Catherine Kusasa n'asigalanga avimba lwabadde lunaku lwajjo Catherine Kusasa n'aba nti ebizibu bimutuukako era kwe twogera Catherine Kusasa atasobola kuba nti yewanirira Catherine Kusasa atasobola kuba nti yebezawo tasibewo tasobola yali ku mimwa gy'abantu era Catherine yeta gasara za mwe alaba gamba nti Catherine Kusasa rono engeja ali nti abadde aze ajoga abantu abenjawulo kyandikeretebezo kuba nti abakyali babadde abakyali babadde atulugunya obibayinza okubanga bamukola ekintu ekikyamu kyesagala kwogera wano naye ng'ate abantu engamba zisabiro kuba nti Catherine Kusasa simanya bibamu simanya biki biki simanya byavuka ebyo ebintu ebirala ebyo so n'olwekyo sagala nnyo genda yeyo naye nga Catherine Kusasa sawa zino twogera ali mu ddwaliro abantu bangi abadde contact nze kuba kyalibye ku katane ebbawe Seruga n'agamba nti Catherine yabadde nti twogedde ko ne Seruga yagambye nti Catherine yabadde ali bulungi nnyo nga talina kimuluma talina stress yona naye ate oluvannyuma okuba nti yaswala waliwo oluvannyuma okuba nti yakolamu mistake ebiseera ebivuddeko awo emabega nti abadde nga asirika mpolampola nga yejjusa bu Catherine ono okuva lwe yasaba muzeeyi sente okuba nti bamuliira muzeebivvulu ate nga bakyaliibe okuli fulufiga ne babebekulu ne bavayo ne bamwambalira nti obulamu bwe bwagenda nga bukyuka era Catherine Kusasa yagenda okulaba nti aba yagenda yekuba mutoki nga agenda kulaba nti gavumenti emuzu ku gatane bakyaliba abadde basambira pasi mu gavumenti okuba nti bamuzuula so n'olwekyo Catherine Kusasa n'atandika okwewalikira n'agamba nti ye omugati gwe guyinza okugwa wewa president Museveni so n'olwekyo n'atandika okuba nti afuna ebirowoozo ebyenjawulo bwe twogera Catherine Kusasa ali mu ddwaliro Catherine Kusasa y'omu ku bakyala abakyasinza okuba nga bahaitingibwa abantu abakyaliba people power era y'omu ku bantu abali nti tayagalibwa bulungi oluvannyuma lw'okuba nti yasalawo
okubanti awagira NRM no kumanti akwata obo video akwata sente zo muwiwo musolo mu ka video natani ko uzaga abantu nga NRM beri na sente nga abantu ba wansi beri yankuta sono lecho kasa nikusasira kiterezo kumambo yaloge bwaba bagamba bamwade kanyoka bulili byesagala kaka sasa wazino kubasi binako mutwe na maguru na yenga te bagamba ati Catherine kusasira muloge wa jo eranga yetaga salaza so bino ne bilala byoboli na mu episode ya fezida consider denta mjimzo can follow me on TikTok jimza 16 and Twitter jimza 16 bye bye for now I'll see you when you see me.